bannakibiina kya FDC Wakiso balonze obukulembeze obuggya wakati mu kukuba emizira. Okulonda kutandise ku ssaawa mukaaga era ng'obukulembeze ku mitendera 11 bwe bulondeddwa nga kuba n'okubaddeko ssente w'ekibiina kino ku disitulikiti n'abalala. Okulonda kuno kukubiriziddwa omubaka wa Kyaddondo East Ssemujunganda Nisova Serubiri abavuganyiza basoose kweyogerako n'okusuubiza bammemba ebyo bagenda okukolako. Nateekawo emirimu egy'enjawulo ekigenda okukunga banna Wakiso okulaba nti FDC ebeera balangala. Montegera, Emily Monticosa, Via de la Guru, Comanga, was awarded the sound when Nanga Mahanguzi Kalibu along the dock was sent away. Namu Kuhamid and Navakosa, Omwandi Si and Navarama Gumba Wide, my church of Monica to wear the Sumjunganda. Oluvannyuma balondeddwa abaweza okulwanira eggwanga lyabwe okukola ekisoboka nga baleetawo enkyukakyuka. Twagala kulaba nti electoral reforms zikoleddwako era nsaba bammemba ba parliament abaffe bwe babeera nga tebakoze ekintu ekyo badde waabwe bwebake kubanga ffe tetujja kugendayo kubawa obululu. Batwegatteko tugende mu maaso tukole tuzimbe ekibiina kyaffe kigenda mu maaso. Tusaba obwenkanya oba baagala ensi yaffe etambulire ku mulembe. Ensere me kudda gye bagamba gye bajijja. Bongeddeko nesimateeka asaana kukyusibwa ng'akulira akakiiko k'ebyokulonda talondebwa pulezidenti nga bwe kiri mu kiseera kino. Babigoberere babitereze bulungi sobole okwenyigira mu kulonda nga ground eri levod. Era bwe tumaze kati okulonda kali kye kigenda okuddako. Palamenti eyisa amateeka agasinga mu wiiki emu. Lwaki ebinaazimba eggwanga ng'ebyokulonda ateega ate mu tewali budde? Bulijjo bakola ki? Tugenda basa kunninga. Obe nkube etonye, oba gwake, itwagala mutazanyira mu ggwanga lyaffe, nga asirya muntu omu. Bano abalondeddwa mwe mugenda okujjiwa abantu abataano bagenda ennambole ku lunaku olwokutaano okwetaba mutabanuka wa FDC mwe bagenda okulondera ssaabawandiisi bassentebe n'omuwanika w'ekibiina. N'okunoonya abantu abagenda okukuuma akawuti w'okweta declaration form olina kutandikira kuwano oba tobalina ne bw'owangula mpozi ng'olinda ku leediyo gye banafulagi ate mu Uganda abantu si kwakisa nnyo. So n'olwekyo eno ttiimu gye tuyungudde egenda kukwatagana mu kutuyamba okuwangula naye ate n'okukuuma akawulu kaffe wano mu Wakiso. Kizawire yakusakidde gwine mu kulabukedde TV.